Jawa iko nyo. Kale mpana jaka. Ugambo otia. Bulungi nyonyonyo nga bonda ba. Kwanje. Akabulirira ko. Tuliye yo munaye bulwadde batugana tambula. Abayimbi banonga bo bafurumye obuyimba kayimba kayimba kayimba. Tuina bikaluvye. Bikaluvye. Tuina singa nsoki. Bikaluvye video fulumirira. Otugambye bikaluvye. Oluyimbo lwadde ogeza kudukubiranye. Bakyala bannange bebyukalubako. Batya. Bibakalupya mbule mukyala tuyina bizibu byaffe bye tuyitamu ng'abakyala. Tuyina bizibu byaffe bye tuyitamu ng'abakyala. So kayimba kaffe abakyala. Wavudde ku kyokka ku bakayimba ako. Nti tuyina ebizibu bye tuyitamu ng'abakyala. Era okafulumya munnaamaze kukaaba maziga Serena Brown Sugar. Iyo kayimba nga nakafulumya dda nga kalantini yakakwata. Ate nga ebintu byamata bitegeerekeka. Bitya. Akayimba kafulumye era ng'owulira message erimu eringa enanjeeraga olimba olufulumye kati bayita singa nitsoke bikaluba yafulumya dda ne vidiyo ebadde ludobu naye nga kati nga gwe aluddeko eri ku side ya Sipapa Entertainment twagala otutangazeemu twalengerako mukwano gwo Brown Sugar mumali mufumba naye mu jjali erimu bino byakaba bituufu. Ebi muvinzo bakuba bakasi tuyina bye tuyitamu naye si byonna nti bituufu okusinziira ku byennala byayogedde ebyasembyeyo. Ebikigo byolaba bikigo byotugamba nti kino nekino si kituufu. Ena byayogedde awo ne mutima nineesikamu. Kale tuwaako mwezo points kuba gw'omanyi nti eno neno tugambe tumenyeremu otugambe eno neno si ntuufu neno. Yagambye bba agenda abadde azunga ekiro aleeta simanyi biki. Abakazi abalala. Oba biki simanyi agenda azunga ekiro bba yamuzaalira ku musaayi yamunaaliza ku musaayi. Ku malaalo. Ku malaalo. Ebyo by'okumunaaliza ku malaalo simanyi byazaali ntegeeragana zaabwe babiri bwe kibanga kyali. Kuba nze ndi mukazi munadde. Naye bino ebiralalala ebyo samutegedde nze ndowooza yakozesezza nnyo obusungu. Kale ku ebyo bye yayogedde biriwo ebituufu. Simanyi ebituufu byayinza okuba abadde balina bwe beeyisa mu maka agaabwe nze mmanyi byange. Mpozi ne kino kye yayogedde nti simanyi Sipapa alina byakola biki nze emyaka 8 gye mmaze ne Sipapa ebyo mbadde sibiranga. Wanawe ogezaako obuzaabuza ensonga tekitegeeza. Ate nga mbuzaabuza kinza omuntu gwe sikyabeera naye nti mubolereza nti olw'okuba bba wange. Ate gwe amaziga gwe walyoka aba nawe wakabako. Family issue kye nkugambye wabeerawo ensonga era ng'obufumbo bwonna. Tebisabeera bulungi byereere bibaamu naye olaba bwe kiba kiganyo kitamu bulungi. Nga nange bwe nakola. Kitamu bulungi buli omu n'awa munne emikisa. Ne kati mwali mufumba mutyamu okubanga muli mwe bamwe abakyala b'omukulu muli babiri mu maka ge gamu ensonga eyo kyaki. Bw'oba okyayagala omusajja wabaawo bintu bingi by'oba okyagumira. Oba oyagala omusajja omutegeera bw'otuuka ng'olaba kiganyo ng'okitamu bulungi. Ne waleeta abakazi bameka gwe nga oli mugumu. Omukwano guba gukyaliwo omukwano tebagufuga era omala n'oguma ne bw'otuuka ekiseera nga Katonda agambye. Brown Sugar omukubirako kasimu ne mwogera. Twali twogerako ebuvuddeko. Naye kati twazimu okwogera nga twayogeddeko ayasinga ku message yawe ku social media ku Facebook yange. Ne mubuuza ebintu byayogedde gyabijje. Ayinako amupika amuteekamu ekintu ekyo busungu kiki. Mmanyi nnyo okwogera ne mugamba ba mafia batukuba. Brown Sugar yali mukazi we. Naye tumuyite mafia omanyi mwekwasanya ekigambo ba mafia. Nze siri mu byabufuzi ne ba mafia simanyi kyekitegeeza. Just ndi mukazi muyimbi afokasinze ku kaliya yange n'abawagizi bange ebisigadde simanyi. Ye emmotoka gye baakuwa okyagiina gyeri Sipapa gye yakuwa eriwa yonna waliwo emmotoka gye twalabako ng'eriko erinnya lyo eriwa yonna zaali nnyingi zonna oziina kale ezo ze baakuwa ennyingi. Leka tubuzaabuza. Ojaze mubuuza. Ari wakimbanzi buuza imani nabuuza bugwe bazu. Yakola na mu interview ngampa. Yali jasi. Zile mmoloka zali za interview tezali za alali. Soko linde ko nadia nenkola ko interview no gamba njifunye. Segeza zali za interview mutu. Ah oja chibuuza ye yakera kumachana akiteeka muki? Mawulire. Kati olo
mkwatagala mutya ne ne jajjao Abitex wakati tumba management yange mpya Abitex promotion era nje bazabyo nabiyankolede embeze za omukarantini music atambula abawagizi bange nyina benala beba ini abanna kama wewe wani omaina fo ye team serena bata social media chemende subira burije baleto jina nabadonga ndababulaga abana bateka ya mtimu sana bata ngamba inza kenyini bana embeba zokumpagira singa nsoke odie full mye ba single dad ba single mom ba single girls single boys ngatuli fine olimba lwaze lwafe bu challenge tukute bimpa ko mpa ko tolizala kalema tevina bawo a bitu sent bi umuzamu katsoke tukole mkazi wabaina mwe 10 ya nyuma Mayo wingi the management mpya ojuwana nojisusu tani waita ye miezi ngajijo ada nziba abadde akola chi nalimvu de yoko ne gamba management jemba demu yonenka denziba wakabanga ntobye nka banenga management yenziba era wakabanga ngalengo kaba family issues zibawo Otsagera bibawo mu bufumba atanna kira bako wesimye nate kiri ku papa ye kandi mbalala kigenda bayo ne wala kigenda bayo bibawo mulamu nayo moving on no sibula munno no gaka tichino chikanye katuchite omukuru yali akubide ko kukasimu kachango vayo no gena management endara twa stress ibula bulunji gwe chovomanya buli omwa akola bibi ate buli omu chemanya ali bulunji nange kwa Evinto yo inzo bilange vya golumu kunga mwasigala mu kalieri kandi kujango ndabe ko I'm single ndidamu I'm single and it's okay I'm single and it's okay I'm single and it's okay Atoko funa yakasajja akagala I'm single and it's okay Choko bawe mu kayimba ko kalieri ko ayimene ku 7s Bino bikalu bien bisose togeza nyabone joda bizibu akoma wo mwenda tamide gweno kale Neto wikaluye virumia Togeza nyawo nejo davizivu Ndisinga ndito ke Ayagara tazunga Ako wachi wakagatamu Bagala nyawo wakize wa sena bata Team sena bata Social media mwe musinga Abana bebu edu Banage Dubai, uwa, Dubai, Amerika Omani, Abana Waliwo team bajita wanisi Team Saudi. Bana imbagala nyo. Mwe bale kunji agala. Mwanzi za mwamanyi. So, waliwe ya mwuzi za wano na gamba. Bakula yonga ngo. Chukuli seva nizi. Chukuli amba tidao. Ani, malimba. Okula gana. Wawuli doti yango koze kone kukuli seva nizi. Bulu unji kuwela bujotu zikola. Neche na yaga de Chris. Awandi kabulu unji ya wandi sururu imba. Ali bulu unji. Mwishito wuka one. Washo buka one Chris Evans kubana ye ebyalavu bimubonyeza bonyeze banga deni washo buka na ye ndisinga ndiso ketomeje kitegeza wani musa one Chris Evans no muonya agayai a Chris tugena mfudira omchala jari tuchayogera ne Zani Brown a Zani Brown twa mugoba bwachi twa mugoba tabisobola Chris Evans tasoya basire queen a badechi bili bya mutima tebabituma Omanye kagenda naye bakama bange banaga bakuzi basena bata mbagala nnyo nnyo kati ayagala okufollowinga okugoberera ku mitimbagano ki sena bata fans kila fa ndira no sorry sena bata fans page sena bata ku YouTube genda kwa Abitex promotion ogenda bofuna music wange information iyo ne kwa ta kusenda bata I love you guys mbagala nyo mwe bale kumpagira katusabe tuve mu quarantine tukole yabayimbi nenga te tunamaliriza singa songa ya corona teggwa okate sawa zino otese tese kola ki kuba nyabagama ah bayino tuyamba nzo chemba dance naliso ko kusaba dela muntandi kwa singa batu yamba ne baleka abo wagize bafibo ne basoka bakula kwa bagabo okunganya abayimbi muko mwe mukole ebivule mukunganya abantu banji balwala bandira sekala abagize ne bakola fwe tudira mukola bana abo bayina kasente ne fetu omwaka mulamba tugutule nga tugukola nabo wagize bafete bakola anja we bagambi atolowoza muri mugumuno atisi gendo olime kunyanya nga ku seven zwali muri mugukola Abali bibatunda. Emirimu ebiri ha kuyimbango inane balajo ebalayo. Iye kola. Toina yo kalimu limukalala ko kolanga to. Je jirine te jikola saluni bazigala batugano kola.
Oina saluni bulijjo. Bye. Bye, mama mwera baba.